kati bannaffe bwe kirabye nti ebyobufuzi bikola kati ffe be mwetaaga ogwaffe bulijjo tugukola nga musirise naye betaleetera nnevu nakibagamba kino mu 2021 nti musirise abasuubuzi nga tuli ku tteeka lya landlord ne tenant besuuliddeyo gwannaggamba nagenza okuliyanga ne mu nsonga zebogera nakyo bakisiza ne mbaga nti bijja kutuuka ebiseera nga mbwe mweyimiririra mwekala ogwaffe twagukola tuzze tugukola nga basirise n'olwekyo olwo irombozaayoza nti kati abantu baffe nabo batandise okuddamu amagezi ne bakiraba nti bino ebya weebale tulwanirira nga bwe batukubira jjambo weebale tulwanirira kati nammwe mwerwanirira mwerwanirire eyo anaffe wano wetubalwanirira kati tukwatire wamu kati awo kyembeebazaako nti kati tukwatira wamu era sijja kubasuulirira tujja kukwatira wamu naye byebyo ebigambo byange byembasibirira abasuubuzi babadde babeera selfish very selfish fazironga azibe ebyabwe bitambula babadde tebafaayo kati wallahi mungu abanyizeemu anti nabo bawulira obulumi omutembeyi bwe tuba tumwogerako bo bayitako ne bagamba nalebo ababooda abo gwobogerera akati nammwe kiri erimu kati paka olukku linaatuusa ekiseera ne mumanya nti buli bwe tuba twogera ku bajeti wano n'emisolo bibakwatako kati amuhabbe mukireese mu kiseera ekituufu bwetwogerera ku misolo bwetwogerera ku kugiisa ne ku kugiwooza so mbozaayoza nze siina kirano mugumiremu omwo naye simanyi timulina amaanyi amaanyi musaba allah abawe obuvumiikiriza naye simanyi nga bwe mbamanyi abasinga nti kinaawanga olunaku omusanvu bwemunaazimalako nja kweyongera okuguma wiiki enamba nsaba nnyo allah abasaasi ne zino ze mukozeeko zikyaliwo naye nsaba nnyo mungu abasaasi kuba kibogera kyamazi n'omukyaki nga baati ng'ayingiza ekintu baati n'amukwata n'amuteeka muntu omulala agula ate n'omugampa ne bisiiti y'omulala n'ey'omulala that's disruption in business so URA yeddeko nga naffe bwe tukole eno tax bills mwebalinyo mwebali